People power. Our power. People power. Anti President Jasura okubaga data Kyadondo muwada kweta muwadde misana muwadde ekiro muwadda ate mutulinde mupiira mu kanonye kabume ekyadondo protesting party atenga lawyer tulabe anyasinga mwana babo wananyo babo wanada wakatulabe anyasinga mwana aduli Museveni tusonga mbele na bidii tusonga mbele people power our power people power NUP everywhere NUP is our party is our party I say nasikia mubugiriza kupomere zako mutaddewa Honorable Zaki. our power people power NUP everywhere NUP tuzze olwaleero era nange nga muwaddanku nyingi omubaka wa parliament owa Kyadondo East nti NUP bwe yali eronkinga fundraising oba okusonda okuba nti tudduukirira enteekateeka za campaign eya National Unity Platform mu ggwanga lyonna. Akaseera ako nali ku mirimu emitongole nga Minister wa Foreign Affairs owa NUP ate owa opposition. Naye olwaleero wadde kwolwo tetwaliwo nzize okuwaayo contribution y'obukadde 10 ez'obuliwo ku nteekateeka za National Unity Platform ez'okuba ntuwenja akalulu akagenda okweddiza eggwanga nga ffe bannayuganda. People power, our power, people power. Tulina obwesige nti enkyukakyuka n'essuubi lyaffe nga bannansi litulimu NUP era kwe kufaayo nga bannayuganda ate n'ekyenkizo ngaze omubaka wa parliament ow'e Kyadondo East okuba nti nange ndi omu ku abo bannayuganda abangi abaleese n'okukubiriza omulanga abatannaba kuleeta tuwagire enteekateeka za campaign ne mobilization eza National Unity Platform mu ggwanga lyonna. Tubasaba bannayuganda mwenna abali kuno njagala okukubiriza n'okukunga bannakyadondo n'okukunga mwenna bannayuganda abali ebweru w'eggwanga nga minisita wammwe ow'ensonga z'amawanga amalala. Ffenna buli omu musobozi bwe tuveeyo tujye tudduukirire enteekateeka eno ey'okucontributinga n'okuwaayo kye tusobola mu kuyamba campaign ey'okuba nti bannayuganda nga tuyitira mu kibiina kyaffe ekya NUP n'ekisinde ekya people power tweddiza eggwanga lyaffe nga tebayisitulemya kyonna. Tulina essuubi nti bannayuganda nga bwe twegasse ku miramwa ne twegatta mu ndowooza ne twegatta ne ku buwagizi naye ate tusobola n'okwegatta ne mu kuwaayo ng'amawanga mu nsi yonna bwe gakola naddala ku ludda olw'enkyukakyuka. N'essuubi era n'okwebaza bonna abamaze dda okuwaayo n'okukunga abatannaba naye nga muwaddanku nyingi omubaka wa parliament ow'e Kyadondo leero ndeese miliyoni 10 bweddu okuyambako mu nteekateeka ate na nkyakunga. People power. Our power. People power. As Mwadanku Nyingi, Member of Parliament for Kyadondo East, and as a Shadow Minister of Foreign Affairs, today in my personal capacity as Mwadanku Nyingi, Member of Parliament Kyadondo East, I've come and delivered a contribution of 10 million towards the fundraising drive launched by the National Unity Platform
I want to call upon my people and our people of Uganda, the people of Kyadondo East, and the people of Uganda in the diaspora and the friends of Uganda. Let's contribute towards this noble cause to ensure that we have a sustainable campaign that will lead us to liberate our country, to reclaim our country as the people of Uganda, as the citizens of this country, as the citizens of Uganda. As people of Uganda, we are so far united in terms of our objectives, in terms of our goal, in terms of our aspiration. We want good governance. We want democratic values in our country. We are so far united. And as a member of parliament for Kyadondo East, I'm here to deliver my contribution in my personal capacity of 10 million, which I have delivered. I call upon the people of Kyadondo East and people of Uganda and all Ugandans in the diaspora. As your shadow minister, I want to call upon you to participate in this noble process. And